Kapere tuyingire supermarket tulabe. Kapere ke yanga nyingi. Mkunja ne yagambye takwesiga nga akulekedde Sheebah mutuufu. Ata kunesiga luvannyuma. Wabire tulina okwenina n'okunywako ndabo batemuli butwa. Binonga sibi yakulia mukati yasabye mukati Kapere katulaga obwami nga ajjeyo waleti. Kapere mukunja agambye ye kakulekere wano ku kawunta ogire okwasaganya biru bagire bakwata n'ebirala. Ate lwaki? Ati agaye wano gwe mwami. Wembula olabyo. Bakwesiga bagamba waleti erabika eyo nzito Ebyo biwedde sasula bibeera byamege ebyafeera mutwalo kumumuluka ojawunzika n'ebino biguzeemu ekintu. Ate Kapere tubadde tumanyi gwe waleese Sheebah. Sola kujja mu supermarket nembange wedde ebyokulya nengenda nga sina. Weeswaziza tubadde tumanyi obedda biru yo wazze Sheebah ngeri gye yakoze oluyimba omuyozaayoza na mwaka. Kulo sikuswala n'oba ogenze bulumbe era okuvaayo ng'onywedde ekikopo ky'obuuki. Fridge ziziri nzigule byokyasobola okulonda mu bingi. Ebintu amaze obijjayo bikulemye. Oggyeyo ebintu biganye osasulwa. Begayirire babikuwoyoze ebintu.
kale laba omwaka Kapere omwaka gutandikidde mu miwunyo ojeyo ebintu naye ate no supermarket si woteri nti banakuwozesa bintu kati ogenda kukola otyo sasula gaba katonda ow'ekisa kiki kyokoze nzize mu supermarket namanyera vaamu ne soda neguno ne chips supermarket batunda mu chips mubaamu chips oba crisps naye nabo bwe mugyewale Kapere onaalya crisps ze tuba tugula crisps Christmas crisps obuntu mu shopping gyokoze kolamu shopping ya crisps ozireetere Kapere crisps nze njagala bakuleetere biru njagala ebeere ya mukunya kasita okyogera biru fe tugula crisps obuntu buno obuntu bwe basalasala nga obumonde ne babupakinga obumanyi jangu mbukulage Kapere jangu mbukulage noonya ebintu byo Kapere byagala okugulira omwana bubiscuit Kapere bakulaga omwana tukapera alondedde munne kale omwana twayagala kalya biru ya mukunji jatugende nkulage bu crisps bwe mbadde nkugamba jangu tugende wano obuntu buno babuyita bu crisps obulaba obumanyi oba kati gwe bulijjo obuyita linnya ki ezo si chips sizo si nfumba si chips kakati ewali ekigambo chips mu maaso basoosayo akagambo crisp bababuuza kammeka ka crisps akongere ku byaguze kammeka ka 225 zokka ekumi 25 yagala twalirako omuntu crisps naye kati Kapere ekyamazima wazze kukolera Sheebah shopping oba wazze na mukunji akolere shopping Sheebah obadde naawe obedda tomanyi nti oli yagenda okukolera shopping kati ate nga bikyuse gwe olikolera yesho amaze naakola ki naye ate naye agamba mbu ako kasembeyo okujjayo gwe ogenda okukasasula naye omwami oyo omulaba otya takusaana Sheebah omwami oyo takusaana mutunuulire asako mutunuulire tomutyanze bwetuli fenna Kapere huyo ali handisaamu naawe omulaba oyagala ki ali handisaamu okusinga kwoyo mutunuulire omulabe bulungi naye tomwebaziza shopping gyakoze Kapere sanyu ngabiri kutta omanyi bwe kitegeeza okwebaza nga si gwasasudde kale ndowooza twolekere
nange tweyanziza ogambye eki neyanziza omukulu ono omulokole kubaita Bobby Jona nerindako oli kweyanza nga nawe bakamala okweyanza andi bagamba nkulidde oli ate nayo nonanyongerako naye olabiko oyongerwako ate yabewerewo mazima kati twali ku kamera olina nakyofuna kyokuna nawe jangu shoppingo Kapere wazze kuwa luseke tuwe ka challenge